before, and we followed the law because we know that the law provides that we don't have to seek any permission to have a radio interview. Unfortunately, when we reached here, we were informed that the RDC and DPC ordered that we cannot be hosted. Therefore, they blocked us. As the program's director has informed you, he has been blocked and he has the keys to the studio, but he cannot get us in. He cannot force our way in. But this goes further to expose how double-standarded these people are. While other leaders are having radio interviews uninterrupted, while they're having their activities uninterrupted, you see they've blocked us from a radio program that we paid for. So we'll be proceeding to meet our leaders from the Bugisu sub-region at our offices. Thank you. Yeah. Tuliwano Mbale. It is the final channel B in the Nonga bulijjo tukwa wrap up yolunaku nga irubadde. Onako olwalero, President wa NUP Bobi Wine aganiddwa okwogera ku radio Mbale nga kigambibwa nti RDC yagambye radio station eyo temugezaako n'ebisumuluzo n'abisiba n'abeera nga bwatyo offices azibye production azibye studios zonna okulabanga aba people power tebayingirako oba aba NUP tebayingirako ku radio na kuogera. Kino nno kize okuva batekawo ekisinde kiri the front kitalaze gwanga NRM tujirabe etalage gwanga ndoza ne NUP nesalawo etalage gwanga wabala ekituse ku NUP ebara DC watanzo gamba nedda mwe tetubakkiriza abala tusobola bakkiriza naye mwe tetubakkiriza kati gwali yalabada final channel osobola okumbulira gwe kyokyowozaako naye nze okusinza ku social media ne Facebook abantu bagamba opposition entuufu yokka erabika ya Bobi Wine kubanga ebisinga babimugana eri Dr. Besigye atambula ne the front district ku district edene RM etambula na yeye Bobi Wine aganiddwa kankuwa katambi kano akanyonyola ku mbeera nga Bobi Wine atukakasa ku mbeera nga bwebadde olabe dala ekibadde Mbale naye rutuse wano ne bategeeza nti RDC ne DPC batadewe biragiro nti siina kukkirizibwa kuyingira wano mu radio. Utuse wano programs director nategeeza nti alina ebisumuluzo bya studio naye tasobola kugulawo kubanga basenya be babawadde ebiragiro nti tebalina tukyaza. Kyannaku nti abantu abalala abakulembeza abalala bonna bakkirizibwa okugenda ku radio ne bakola n'enkuŋŋaana zaabwe naye ffe tulemeseddwa wano. So katugenze kusisinkana abakulembeze baffe ab'omu Bugisu sub-region mwebale nnyo mwebalire ddala. We follow the law because we know that the law provides that we don't have to seek any permission to have a radio interview. Unfortunately, when we reached here, we were informed that the RDC and DPC ordered that we cannot be hosted. Therefore, they blocked us. As the program's director has informed you, he has been blocked and he has the keys to the studio, but he cannot get us in. He cannot force our way in. But this goes further to expose how double-standarded these people are. While other leaders are having radio interviews uninterrupted, while they're having their activities uninterrupted, you see they've blocked us from a radio program that we paid for. So we'll be proceeding to meet our leaders from the Bugisu sub-region at our offices. Thank you. Yeah. Tuliwano Mbale. Mukwa yongera yo mauli la malala bad black na ye ebintu tebitambula bulungi waliwo mukyala mulumiriza okutwala emotoka ye je yali yepa apangisiza okuchakaliramu okumale banga ngali ya mwezi wabula nalemu okusasula week pa week ekyo tyandi badde kizibu nnyo naye kizibu ekirale kye yongedde konti mwana muwalono bad black ye yamala ate motoka najitomeza bagenda omugamba okutandika okusasula omukyala agamba bagenda otuuka eruzira mwamanya ebyaliwo eruzira nga basengula bad black mu nyumba bagenda otuuka eruzira nga bad black yasenguse era okuva olwo banoonya wa gy'abeera asasule emiliyoni bbiri emiliyoni zino bbiri ekipapula kyafulumya eddanga essaawa yonna waliwo intention to sue senga abalemeredde okuzisasula baba naye zino miliyoni bbiri alaika bad black tayagala bwagazi zisasula naye ngaazirina naye nga bwebiri kankwe eddoboozi ly'omukyala ono ngaakunnyonnyola ku mbeera yajja etya era kyekiriwo
kati yao badu bula kisao na tuja kusubira yu karaivu anyonyole kubigambo bino kubajino bitambula kushosho media kumitimbagano jo nakuliko emboze yo era tuja kuno nyako no mchalo ono atunyonyole chaja sitio kubira o ndi omchalo mugaga nga badu bula abanji wa milioni bili zoka alemeduo kusasula wali no kuba waliwe nsonga ne badu bula katuja geza kumuno nyawa na waso vodo okulabika kubandu bano bamunonyo laba government emunonya talabika la final cha naye jageza ako chesobola okumunonya tulabo basobola okumufuna kankuwo muchala bad blocker yaja ne yazike moto tujimujja ko nga sente zimulemira atusubizo zisasulanga naye ajononye na dale ndabirwa amuna atusubizo okusasula miezi nge 3 emabe okuva olutasasula timtacha akwata yatu blocking kati bino bya June maybe byaliwe eyo ne tujimujja ne ku handles ze ya kwebiri tewali nkolagana yanonya ya moto kab kati ezo company ezigire moto kane zitutukirira tetuina company fe company ze ye yatutukirira anti waliwo ayagala moto keno bwati okumala omwezi na ayatuwayo kosiza kugante yatuwayo yatuwayo ko bandi yali ajagala mwezi yali asasula pa week yatuwako week singa bbiri sente za ezibanjibwa ze ezo ze twabalaze miliyoni zibiri neza akole ndabirwamu bali batugambye atano nere batusalirako ne bagikola na musambu kitundu ne receipt kweri kanikolia oyinza muwe ndabirwamu nga namunajitomeza natagikola yaino gikolera nakkiriza tuli mu munonya twasoka ne tugende wa chairman waliwo yali tene butabuka bali unfortunate ne tusanga nga chairman twali tuzene chairman ne tusanga yasengusa de before kati okubalo yasenguka na feta chatukwata ne simteziyitamu kati chetwe tusaba nti kumunonya wali tumusavinge wakinzo tusasura ikizo tujja mukwala nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited mu ngeri emu oba endala abayinza okuyambako kasita oba nga obeesize okufuuka giant mu real estate ntegeeza okwekulaakulanya mu ngeri ya real estate ng'ofuna poloti ku bbeeyi ensaamusaamu ngofuna design za mayumba ngofuna ebyapa byetakalyo era baleesewo enkola empya eya QR code ye QR eya QR code gyobeeranga osobola okutunuzaamu essimu yo naye kuwa details zonna nga bwe bitambula tebakomye okwo ne bakuleetera enkola eya Centerland gyobeeranga wobeera n'account mu Centenary Bank oba banka edala yonna osobola okugenda n'osonga ku poloti ne banka nekuyambako n'osasula n'omalayo gwe n'obeera ng'osasula banka mpola mpola naawe paka w'ogimalayo olw'ensonga nti market price ekyuka endowooza babaddeko obuzibuzibu abagula ne balwawo okumalayo so baleeseewo enkola eyo gwe kuyambeko okubeera ng'ofuna obwannannyini bwo ate n'eri banka nesigala nga zikikolako nga zikuyambako okumalayo ssente gwe n'obeera nga osobola okwekulaakulanya mpola mpola ndowooza enkola eyo mugigezeeko mwenna abalina account era osobola ogenda wano ku QR code ya Home Connect Properties Uganda Limited katunuzaamu essimu yo ejja kuwa details zonna kekuka app ke bakuleetedde kujja okubeera nga omanya ebisingawo mu Home Connect Properties Uganda Limited sijja suka wano onaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti nno da final channel tugenda kuba tukuwa amawulire ag'enjawulo tugenda kudda nnyo mu social stories celebrity stories ngeera economy weta naggula tugenda kuba tugenda nnyo mu social stories era nekusaba nti teekako comment teekako like teekako dislike wetuba tukunyiza ate era oberenga osobola okutuwa rating okusinzira video w'ogirabye. It is the final channel B in the nose and ku muzindalo wano wali ku side waberawo DJ Tracy Swahaba yabera ku kifaananyi era mulabanga nzirugadde nnyo amanyi okunzirugazaamu nemberanga nsusizaako ku buddugavu bwendiko simanyi oba mpalana naye nga kyekyo ekiriwo. It is the final channel B in the nose. I sign out. Erutuuse wano ne bategeeza nti RDC ne DPC bataddewo ebiragiro nti siina kukkirizibwa kuyingira wano mu radio. Wetuuse wano programs director n'atutegeeza nti alina ebisumuluzo bya studio naye tasobola kugulawo kubanga basenya be babawadde ebiragiro nti tebalina tukyaza. Kyannaku nti abantu abalala abakulembeza abalala bonna bakkirizibwa okugenda ku radio ne bakola n'enkuŋŋaana zaabwe naye ffe tulemeseddwa wano. So katugenze kusinkana abakulembeze baffe ab'omu Bugisu South Region mwe bali nnyo mwe bali ddala. And we follow the law because we know that the law provides that we don't have to seek any permission to have a radio interview. Unfortunately, when we reached here, we were informed
that the RDC and DPC ordered that we cannot be hosted. Therefore, they blocked us. As the program's director has informed you, he has been blocked and he has the keys to the studio, but he cannot get us in. He cannot force our way in. But this goes further to expose how double-standarded these people are. While other leaders are having radio interviews uninterrupted, while they're having their activities uninterrupted, you see they've blocked us from a radio program that we paid for. So we'll be proceeding to meet our leaders from the Bugisu sub-region at our offices. Thank you. Yeah. Tuli wano mbali.